yesimbyo okuvuganya kuba president John Patrick Amama Mbabazi azeyekyegegwa mutabalonzi gyebamulinza onaku lwegulo n'ateyogerako gye bali olw'obudde bwabadde omuiseeko akubye olukungaana mu ggombolola y'empalala ekyegegwa n'asuubiza okukola enguudo ez'ettaka zonna eziyunga ku kkolansi. Oluvannyuma kuli olukungaanya olw'amaanyi mu disitulikiti ya Kyenjojo ku kiribe kya Kyenjojo Yanga Council Grounds gy'ayogeredde ku nsonga ez'enjawulo. Agambye nti bw'anaalondebwa kuba pulezidenti wakuba okulaba ng'ebbeeyi y'amasannyalaze ekka kino kisobozesa abantu mu byalo okugafuna. Ekyo olaza kutunga amasannyalazi kandi otunge entansya y'olubeerera yabulizo. Ono yasuubizza okuyamba abalina amabanja mu bibiina ebibola ensimbi bazisako kyokka ng'akati mu kusuubiza waliwo omuvubuka omwetisi w'emigugu amusomoozezza bw'amutegeeza nga bannabyobufuzi bonna bwe bali abalimba ng'olumala okulondebwa tebadda. Mbabazi abadde omusungu wavu yeewuunyizza abavubuka obutawa abantu bakulu kitiibwa kubanga ye tamulimbangako. Nze kiri Uganda hantu hoona abantu bana tabekitiinisa niri okwijo kemera mpango ndabeya. Kyokka kati ng'owagiza okuba omuvubuka olube ensonyi zimukutte n'akwata Mbabazi mu ngalo akabonero akalaga kitamuyinako mutawaana. Ati namuganyira bwana. Mbabazi ategeleza nti omukulembeze okulwa mu buyinza kikyamu ng'anawadde ekyokulabirako ekya pulezidenti w'e Zimbabwe Robert Mugabe eyasoma speech enkadde gy'evuddeyo ku paalamenti y'eggwanga ekyamuviirako okufuuka ekisekererwa. Akubeena olukungaana olulala e Katooke gy'ategeereza nti ye munnabyobufuzi yekka ow'emirembe mu beesimbyewo asobole okuleeta enkulaakulana mu ggwanga lino. Munanteerera? Mwaza kumtelela? Mwachihamize? Mwebale, mwebale mnongo. Edward Mhumuza, ya kusaki degule eno kuruwa Bukedde TV.